Mukuchika Embuga okusobola okwanjulira obwakabaka bwa Buganda ku butya bwe bagenda okukulaakulanya mu division ye Lubaga naddala nga bazimba enguudo mu division eno Meya we Lubaga mbeera ze Zake Maula agamba nti division ye Lubaga erimu ebifo bingi nnyo ebigatta n'obwakabaka ng'ebimu ku bino bigenda kuyoyotebwa n'okutandika omwezi ogujja. Wabula enguudo ettaka mwe ziyita erisinga lya bwakabaka era nga zino omuli Suuna Road n'endala ze zimu ku zigenda okukolebwa. Tuzze ku nsonga z'okulaakulanya Lubaga yaffe mu bintu by'enguudo okusingira ddala. Ekisinza okutuleeta olwaleero n'abakugu bano abali mu kitongo kyange engineering mu KCCA. Era mukulu Ssebunjo gy'ono akiikiridde director. Enguudo zino munaana zigenda kuzimbibwa wamu n'okuyoyotebwa ziwerako kilomita 7 nga African Development Bank yeyawola eggwanga lya 2 sente zino. Kuwalubaga ekifaananyi kipya kigenda kutandika mu bbanga tono nnyo okuva kati era kino kibadde kitusibye nga tulina okujja tujje tukuloopere ntino tugenda bitugenda okukola muno ate nga byetaagisa okuba nga Mengo Establishment wakabaka wa Buganda. Tuli nabo mu nkulaakulana eno. Enguudo okuli Nabulagala, Ring Road, olwetooloolo lubiri lw'e Mengo, ze zimu ku nguudo eziri mu kuddaabirizibwa mu kiseera kino, nga n'ennyanja ya Kabaka y'omu ndeeba, nayo aba KCCA bategeezezza nga bagenda okugiyoyota etuukagane n'omutindo. Ennyanja eyo twagala tujonge beautifying, design zaabwe bakulu bajja kuyongera okutaanya ku design ze balina, ate era ne wano wansi wano wali nantawetwa. Nawo bayina design zibajja okufinkira. N'enteekateeka z'okuzimba mu n'okukulaakulanya nantawetwa ku luguudo lwa Kabaka Njagala naye yanjuddwa ng'eno yaakuba ku mutindo ddala. Wali nantawetwa nawo bayina design zibajja okufinkira. Mukulu habe yabula design? Nantawetwa. Okay. Obwakabaka bwa Buganda bweyamye okuwuliziganya n'ekitongole kya KCCA basobole okugusa enteekateeka zino wabula ne bukomba kwerima nga butagenda kukkiriziganya ne bannakigwanyizi abayinza okubba ettaka lya Buganda. Tula wansi ne tuwuliziganya twazudde wano. Okusinziira ku mumyuka wa Katikkiro asooka era nga yavunaanyizibwa ku buyeeya n'emirimu mu bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Professor Agitwa Kawaasi Kigongo asabye KCCA ewandiikire obwakabaka mu butongole egirambululiye ku ngeri gy'egenda okugikulaakulanyaamu. Okuggyawo nantawetwa oba obutamugyawo ekyo kiri ki specific tujja kubasaba mutuwandiikire tutegeere bulungi nnyo kyekimwagalira ddala okukola ki kola tutuule. Oweekitiibwa Twa Kawaasi era alaze obwetaavu obw'abagoba b'ebidduka kuuma obutiribiri ebintu ebateereddwa ku nguudo n'abanaabyonoona wamu n'okubibba bakukwatibwa batwalibwe mu mbuga z'amateeka. Bulungi. Ekyokubiri simanyi baani babitaala bino. Ebitaala, ababazi battery n'ababba obupande bw'oku nguudo nabo sibategeera. Kubanga emabega kayayo obupande bwalinga bwa byuma nga babutwala ne babisaanuusa kati abantu baffe bannaffe mutusobedde ne bayiiya obupande obayo matiriyo ki nze nalowooza pulasitiki PVC naye ate ne PVC oba bamutwala wa Karo Nakibuule yabadde okuladeyo tya TV amasukulumu.